Omukazi mufuzi, omusajja mukulembeze. Obufuzi bugabwa mukulembeze, naye obukulembeze bugabwa bafuzi. Ekyokulabirako, abafuzi abatukulembera waggulu, abakulembeze abatukulembera waggulu ffe bafuzi, kubanga ebikolwa byabwe n'endowooza zaabwe ziteekwa kutambulira mu ebyo bye tukkaanyizzaako ffe abangi. Lwaki? Anti mukazi wo y'alimu abangi, y'afubutukamu abangi, ye mufuzi wo. Omufuzi wo afuga ebyo ebimwetolodde okukutuusa kukwolesebwa kwe walengera, naye teri mufuzi agenda mu maaso okuggyako ng'alina okwolesebwa mw'atambulira. Okwolesebwa okwo bwe bukulembeze bw'omusajja. Gw'omukazi oba omusajja, kale gw'omukazi okkiriza nti oyo ye mukulembeze wo, obukulembeze bwe obuwa ekitiibwa, obuwuliriza era obugoberera, gw'omusajja okkiriza nti oyo ye mufuzi wo era omukkiriza okufuga ebibeetoolodde musobole okubiggyamu obulungi obubatuusa gye mulaga. Ogwo gwe musingi gw'enkulaakulana n'ensa mu baana b'ensi oba mu ggwanga.